Njagala otubuulire ekituufu. Kalulu kano akawedde mu ndabayo ku Museveni ne Kyagulanyi, ani yawangula akalulu kano? Kaakati bwe mubeera nga muli awantu mulina emisooli gyammwe musanvu, muliwo basatu, oli n'azikiza ettaala, bw'agenda okuddamu ettaala bwegenda okuddamu okukoleera ng'eminwe egibadde esatu gisigaddewo ebiri, kiba kitegeeza ki? Ono azikiza ettaala si aba agibbye. Azikiza ettaala kitegeeza nti yabbye eminwe y'akasooli. Obviously tekyetaaga na kubuuza. Pulezidenti Museveni intaneti yazijjako mu kiseera kyakalulu, bakampeyina babakwata, abesimbyewo abantu baabwe bonna bonna baba bali mu makomera, era mu kiseera kyakalulu kennyini. Kakati awo obuwanguzi bwo tunabumanya tutya? Ye bwozina obulungi tova mu ddiiro, tunamanyira kuki oba waliwo n'abalala abazina obulungi, nga buli mulundi engoma lwevuga godda mu ddiiro, buli engoma lwevuga godda mu ddiiro, aa nze nsinga, nze nsinga, aa nze nsinga. Kati bali abalala tunde balabako ddi oba waliwo n'omulala asingawo? Tunamumanya tutya? Leka n'omulala azine tulyoke tukuyite tugende nti awa makomawo gosinga. Naye n'olemera mu ddiiro, n'olemera mu ddiiro, n'olemera mu ddiiro, n'olemera mu ddiiro. Kati ki ekivuddemu? Bantu batandise kukunkumuka bukunkumuzi mu ngeri eteri ya buvunaanyizibwa. Kitegeeza ki? Nze ndi musajja mukadde, naye ebintu ebintu nze Museveni byemuwa, alina ebintu birungi byokozedde eggwanga, naye ebibi ebirungi byonna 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 obitemeddeko ettaka. Oyinza n'okugamba nti Buganda tekwagala ngako, ng'ate Buganda yesinga okukwagala, yesinga okukwagala, naye byokoze mu Buganda waakiri vaayo weetonde, waakiri kinasingako. Abantu abafudde, abaana b'abantu bafiiridde bwereere, era mu biseera bya lwaki biseera byakalulu? Kyagulanyi akoze musango ki omutongole oguvuddeko abamugoberera bonna okuttibwa? Eh? Nze ndi wa NRM emyaka gyonna, naye siyinza kugamba nti bwatali wa NRM attibwe, atali wa NRM kwegamba tabeere mu ggwanga lino. Ensonga eyo pulezidenti waffe ekyakuli bubi ne bannaddiini. Nze mbadde nsaba mu kiseera kino wabeewo okukwatagana mu ggwanga lyonna, wabeewo olukiiko olutuula, Kyagulanyi bamuwabule. Naawe oba oli mutahabulwa, naawe okkiriza okuhabulwa ku mulundi guno. Muzeeyi, Kyagulanyi mu politics ya Uganda oba future ya Uganda bw'oba ogitunuulira, Kyagulanyi ono oba omulabawa mu ndabayo? Mu ndaba yange, Kyagulanyi Museveni yamuwadde omukisa, kubanga omuntu bwe bw'oyonoona n'abadde talina buwagizi abufuna olw'okuba gwe gwe badde basuubira, weekoze eki, okoze ebibi gamba nga bino. N'olwekyo n'addira omwaganya gwa NRM n'aguwagabira abantu abalala, ate n'avaawo n'atandika okubakijjanya ng'agamba nti babi, kyokka nga obubi bwe bwe buleese bali ne Bannayuganda okukyuka. Kivudde ku bikolwa ebibi gamba ng'okubba ettaka ly'abantu. Ettaka lyeyongera bweyongezi, kisanja kisanja akuna mukyezo ate mukyezo, ate abantu beyongera kubeera corruption yeyongera bweyongezi, buli kimu kyonna kyeyongera kufa. Ekivuddemu bantu kutandika kukunkumuka nga mukyezo mu ngeri eteri ya buvunanyizibwa, kuba toyinza kugamba nti abantu 50 battibwa olunaku lumu mbu kubanga oziyiza korona. Korona ate tattanga ku bantu 10 lunaku lumu. Kale oba yabatta 10 benkana ya bali ataano butaano, singa kuba kuteekawo analysis, abantu abaafa ku lunaku olumu bawera n'ekikumi, nga wabaddewo okwetengereza ddala obulungi, bafa bawera n'ekikumi. Kakati emitwalo oba ebiri oba gumu kitundu guli mu makomera, eyo yonna tebalwalirayo. Naye ensonga entuufu yeruwa? Pulezidenti Museveni wandiyambye abazadde noota abaana baabwe, yadde abamu basigaza okugulu kumu, gattako n'abo abatajja kulabika. Waliwo abatajja kulabika. Muzeeyi, ye walabye ku motoka ya Kyagulanyi gye bamuwadde eno gye bagambye? Emmotoka nagirabye. Wagirabye otya? Eya Kyagulanyi ne bagikuba n'amasasi nga ntunula. Muzeeyi, wagirabye nga bagikuba amasasi? Bagikubye amasasi nga tuli ku TV, tutunulira ddala bwe tuti, bagikomerera amasasi. Nga tegayitamu? Nga tegayitamu. Buli webakuba wano nga wabanga asizeewo, alinganga ataddewo akana. Kwegamba olinganga akuttewo amata amaka, naye wayita sekenje ng'era waddawo nga bwewabadde. Nga watereera. Nga watereera. Kakati twawuliddeko nti gavumenti yagambye nti Kyagulanyi aveeyo alage ebiwandiiko eby'emmotoka eno ebyagitambulirako, nti bw'alemerwa okukola ekintu ekyo, emmotoka eno egenda mugibwako gavumenti. Ekintu ekyo, maama wange, okusinziira ku bintu ebizze bibaawo mu ggwanga, Pulezidenti Museveni, kwegamba nze ndaba waliwo ekintu kye bayita, kwegamba, bias. Bias bweyingira mu muntu, oluusi efuuka kookolo mu ye. Endaba y'ebintu, buli kintu kyonna akiraba. Nga alina kookolo oyo? Abantu abalina bias mu Uganda, lwa nsonga Kyagulanyi emotoka teyagibbye. Kyagulanyi teri mmotoka ye agiwondera. Kyagulanyi bamuwadde kirabo. Nawano mu Uganda Kyagulanyi bamuwadde ebirabo, si kyekisoose. Naye emmotoka eyo Ne Mwami Museveni bamuwa ebirabo. Ne Mwami Museveni Ne bamuwa Besigye ebirabo. Bamuwa. Bulijjo bamuwa ente, bamuwa kino, naye ekirabo kya Kyagulanyi kakati ku ssaawa eno lwaki songebwamu nnyo olunwe? Ensonga eyo nayo tugyebuuza. Ani amukutte nga yagimubbyeko? Kyagulanyi emotoka bagimuwadde misana tukutuku, n'abagimuwadde ne bagitulaga oli. Kati musango ki ennyo kyebava bagiteekako ennyo amaanyi? Ebyo byonna biraga bias oli. Kyevanga nti bias aleese ebizibu bingi mu ggwanga lyaffe, kubanga ojja kusanga n'owa NRM lukulwe ng'ayimuka ng'agamba nti abantu baleeta effujjo, kyebava babatta. Kale buli aleese effujjo bw'anattibwa, ensi erisigala mwani? Effujjo bufujjo, atalina mundu, atatemye ejjambiya, atakubye naki, ne bamutta. Bibuuza abo ababiraba. Kaakati olwo abantu buli ana effujjo bufujjo, ye effujjo lya kika kiri, lya kika ki erituukisa omuntu okumutta, atali omu, atali basatu, atali babiri, atali 10, abantu 50 n'oweza 50, 100, abalala 400 giri mu makomera bavundira eyo, tewali nsonga yasimba etegerekeka nti yeeno. Kakati ebyo ggwanga lyebisi bye tulimu. Abalala twafiirwa emaali yaffe, naye twaguma. Naye muzeeyi, wafiirwa emaali nga wegasse ku Mwami Museveni. Wakoma ddi okulaba Museveni? Kakati nze, maama wange, okukoma okulaba Museveni, nakoma 84, olunaku lwalina lwa nenaku z'omwezi zaali 12, 84, nga tuli Damasiko ku ssomero, ku ssomero e Damasiko Kireku. Oyo Katagwe branch. Branch mu biseera ebyo yali branch. Nakoma 84 okumulabako. Era kati okulaba Museveni, ate full figure ate yayinza n'okunsinga okumulaba, asinga n'abantu abalala bangi nnyo, kubanga nze nalwana, naye waliwo abalwana abasinga nze. Anti full figure presidential advisor. Kale oba president advisor. Mwami gundi eyafa eyali RDC Kasangati, Nseegula Mirambo, bwe twava mu nsiko, Nseegula Mulambo naye yali mu nkambi yaffe, naye bwe twava mu nsiko yabeera RDC Kasangati, y'omu ku basajja abakuba emmundu nga tulaba. Owulidde? Abalala gye bali bangi, bwe kuba kubamenya mannya, nsobola okubamenya nga mpeereddwa obudde. Bamenya. Oyi. Kati waliyo ng'omwami so yaliko ne chairman wa w'eggombolola ly'ebutuntumula, ye yasookera ddala nga twakava mu lutalo. Yalwana n'akozesa n'emmundu, yalina n'emmundu eyiye ku bubwe, emmundu ye yakola. Naye ne ku ssaawa ya leero ne batabani be tebalina ke baafuna. Abeera Kyawanga, be bamuyita Kityo. Naye ba full figure? Full figure kati bwakonkona, akonkona ne ku ssaawa 8. Ne bamugulira? Ne bamugulira. Gwe bwokonkona? Ah, ye nga musanju, ye nga bano abali ku mulyango bakukkiriza. Pulezidenti Museveni, abantu bwe wali nabo bonna wabaggalawo, abantu bakubuzaabuza. Kaakati batandise kukuwa amagezi, bo baagala rank. Abalala abasirikale bakuwa mbu bano be bamenyi b'amateeka, simanyi bali 40, bo nga obongera rank, nga bo bafunamu, kyokka nga beboogera bya bulimba. Naye muzeeyi, kankubuuze. Waliwo ku mulembe gw'Obote? Nnyo. Ogwa Amini waliwo? Nnyo. Ogwa Museveni obaddewo? Ne gwa Muteesa naliwo. N'ogwa Muteesa waliwo? Naliwo. Bw'okomparinga bano ba pulezidenti bonna abaze babeerako nga wuuli, ani asinze okukola obulungi ate ani asinze okukola obubi? Pulezidenti Museveni mu kukola obulungi yabadde abasinze, naye kaakati ate we tutuuse ate akwata kyakubiri, ate Amini yasingako lwa nsonga. Amini yacoccanyanga oyo yennyini acoccanya gavumenti, naye akati ku ssaawa eno Museveni atacoccanya gavumenti n'acoccanya takyabaawula, wabula bamuwa buwi nti oyo oyo oli ne baba n'empalana ku oli nti oyo be baagala okumaamulako gavumenti nti bagende babaleete nga babapumpagira, nga bakuba mu kkomera, nga bavundira eyo, nga babajjamu njala, nga bwe balaba emisango bakoye okubakuba nga babaleeta nga babasuula mu bibira. Nga kakati ebyo bibiki, ekyo kyekimu ku byo. Naye ku mulembe gwa Amini abantu abaali ba bizinesimaani bafunanga ssente zaabwe n'emisolo egyabagibwangako nga mirambulukufu, nga tegiriimu bungoligo nga gino. Ekirala Amini kye yakola obulungi, yakola kyasobola n'agoba Abayindi, Abannayuganda n'abawa eddembe mu ggwanga lyabwe. Nze mu Uganda, mu Kampala, nayitanga mu ssaawa 10 nga omuddugavu aweddemu, nga musigadde Bayindi mu Kampala. Okuva ssaawa 10 okwerongerayo waggulu, buli wootunula nga Bayindi ne bakyala baabwe bakwataganye, abo abalenzi batambula, abasajja batambula, naye nga ffe tudda mu kyalo. Naye Amini kasalabe n'agoba Abayindi, awo ffe twamukoneramu. Kaakati ate Abakyayina ate bakomyewo, era mu bbanga erijja mujja kulaba ng'ate be bafuuse ng'Abayindi bwe baali mu myaka gy'ensanvu. Muzeeyi, ogenze noyogera ku nsonga y'omusolo. Gavumenti yavuddeyo nega nti bagenda kutandika okutakisinga abasuubuzi, naddala ano abasuubula engoye, ng'engoye zaabwe ezipimibwa mu kiro gwe musolo gwe bakutakisinga. Abasuubuzi abasinga obungi bavudde ne bagamba eno ensonga tebagenda gigumira, omusolo gwe sente tebaziina mungi, nti bagenda kudda mu byamagendo nga bwe gwali mu nkola enkadde. Olowooza Uganda wano ebeera gawa, muzeeyi? Kakati maama wange, singa opima engoye nga osinzira ku buzito, oyinza okupima obuzito bwa kiro 1000, naye nga value ya material eri wansi nnyo mu ssente. Ate ziri kiro 1000, naye nga value ya material gyopimye kiro 1000 nga kwesanga nga n'omusolo gusinga sente ezigula engoye. Ezigula engoye, singa onoosinzira ku ekyo. Nolwekyo gavumenti balirukiramu emalenga okutuuza abakugu, emale okwebuuza eryose. Kati ekintu ng'ekyo nkugambye, value oba onoobala nga bw'onoowa omusolo ng'osinzira ku kiro, value material gy'opimamu kiro 1000 bweneeba nga buli kiro yandibatidde esaana kakadde. Ate eno ekiro eyinza okuba nga erimu siringi 5000, naye ng'ate omusolo gwe gumu. Awo wokka wokka nga tetunagenda kirala, awo wokka buba buzibu bwaki? Bw'amaanyi. Bw'amaaso. N'olwekyo engereka y'omusolo si nambulukufu. Ate engereka y'omusolo, abagereka omusolo basooka kubulaba tufuniramu wa, ate tufuniramu wa. Bamujja kwoli gwe bagerekera omusolo gwe banyigiriza, tufuniramu waawo alina kyategeeza kwoli gwe bagenda okugjako omusolo mu kiseera kino okusinziira ku mbeera nga bweri. N'olwekyo ebintu ebyengereka y'omusolo, abannanyini mayumba abo bakaaba. Omuntu mu nyumba asula mu busuzi, bamugamba ojja kuwa miliyoni emu n'ekitundu omwaka, talina kyateekamu. Ekyo nakyo kiri awo. Muzeeyi, zo drone waziwuliddeko? Drone tuziraba. Giraba edduka. Drone tuziraba, waliwo eziri mu bbanga zigambibwa mbu zigetta Kyagulanyi. Ezo mpulira ŋŋambo. Ate zino ez'emmotoka? Ate ez'emmotoka tuziraba buli wamu, za gavumenti. Ffenna tukimanyi nti za gavumenti, kubanga gavumenti tezeegaananga era ezimanyi. Kitegeeza gavumenti ye yaleeta drone ezimazeewo abantu, ezikaabya abantu akayirigombe. Naye muzeeyi, abantu bano batwalibwawa? Ate biki ebibakolebwako egye batwalibwa? Abantu abakwatibwa batwalibwa ne bakolebwako ebikolobero byonna, ne babafumita empiso mu lulimi, ne babajjamu amaaso, ne babajjamu enjala. Balaba babuliddwa kye babavunaana ne babaleeta ne babasuula mu bibira. Bangi nnyo tubalabye. Oli n'anoonya bunoonya kkubo lyewaabwe nga takyalimanyi. Abalala beeripootinga bweripootingi kwerusi, abalala beeripootinga ku poliisi nga ne gye bamusuula tamanyiiyo, ne gye yava takyajjukirayo, n'okuwunga yawunga. Omuntu bakufumisa olulimi, eh? Bakugyemu eriiso, enjala zonna bazikwata ne magalo ne bazisikamu, oba okyategeera? Eh? Kakati ebintu ebyengeri ngeeyo gavumenti yebikoze, tejja kubyegaana, kuba abasirikale bennyini be bayita abakuumaddembe ate be bakuulamu abantu enjala, ate gwe bakuddemu enjala bamuta nadda eka naye nga talina musango gwe bamuvunaanye. Ekyo kitegeeza ki? Kati oyo omu, naye abantu bayinza okuba nga bawera n'olukumi abakoleddwa mu ngeri ng'eyo. Kati gavumenti enebyegaanirawa? Yasooka ne bagaana nti siffe tubalina, ate oluvannyuma ne Pulezidenti Museveni n'agamba nti tubalina, ate abamu babatadde babakomyewo, abakomyewo nabo balunyumya nga lutabaalo, ate balumya nga lutabaalo. Tumubuuza ye musango ki? Nti tebalina musango gwe banteekako gwonna, bandeeta buleesi ne bansuula mu kibira. Eyo gavumenti yaffe. Muzeeyi, nga tumaliriza, njagala tumalirize n'ensonga ya kafiyu. Batugamba abaaliwo, bamu abaaliwo, nti waliwo kafiyu yabeerawoko mu kusooka, oba guno gwakubiri kafiyu okubeerawo. Naye bantu bangi bavuddeyo nga bacomplaininga nti kafiyu ono ate abakuumaddembe gwafuuka mulimo, nti bagenda ne batega roadblocks ne batandika saawa 12 ne bagenda nga bakwata amamotoka agandibadde gatuuka ewaka mu budde, ne bakeereyesa ne batuuka late, esaawa za kafiyu ne zibasanga. Nekibongera okufuna ssente. Muzeeyi, njagala otanye otulambulule bulungi. Kakati maama wange, ebya kafiyu Pulezidenti Museveni tebisookedde mu gavumenti eno, ne ku gavumenti y'Obote kafiyu yabeerawo. Naye kafiyu gwe bateekawo ye teyali wa Uganda yonna mu biseera ebyo, yali wa Buganda. Mu 66 yakwata ku Buganda yokka. Naye ate Pulezidenti Museveni ono kafiyu gwe yateekawo, Pulezidenti Museveni yali mutuufu 100% mu kusooka, mu kusooka nga korona yakagira ki, yakajja. Naye ate ebigenza okuvaamu birabise bivuddemu abakuumaddembe okufuna ssente ku bantu mu ngeri ey'ekyeyonoonero. Babapatikako emisango, omuntu bamukutte essaawa emu nakitundu, baddembe okugaa nti tumukutte ku 3. Tolina wooneegaanira, oli ku mpingu, oli musibe, buli kyoyogera kyonna teri akiwuliriza. Oli kabe kasinge n'okuwunga wawunze dda, bakubyekubye dda. Oli abantu abalala mubalabye beyo betaddeko petulooli ngaebyokuwoza tebabirina, epikipiki bagikutte terina musango, kyokka abagikutte tasobola kugibajjako, ekivaamu neyekumako petulooli. Eka alina amabanja, obwana eka bukaaba, omukazi we mulwadde. Abakuumaddembe abagamba mumpe pikipiki yange, bawoza tumala tuwa 50,000. 50,000 wadde 1,000 talulina. Ekivuddemu ndowooza mubalabye ne betta. Ebyo byonna byonna Pulezidenti Museveni bitunuulire. Abakuumaddembe abamu batulugunya abantu mu ngeri eteri ya buvunaanyizibwa. Naawe balirira omuntu eyavuddeeko okujja okunoonya 2,000, tazifunye, pikipiki bagitutte, okugimuwa baagala 10,000, baagala 5,000, ate bagigyemu safuta ezimu bazikuddemu. Oli basirikale, abasirikale basalira amagezi engeri gy'onoobakuumamu n'abantu. Omuntu akuuma abantu tasijja kusindika basirikale ne basanjaala. Abasirikale kuva dda mirembe gyonna n'amiini abadde ng'abasirikale babeera mu barakisi, naye abasirikale basanjadde buli wamu, buli wamu, mbu kubanga bayere simanyi mukole nabo okkakkana ng'abantu bafudde okukamala. Pulezidenti Museveni abantu bayambe. Ate n'ekirala, abasirikale bongeremu okuba training, bateekemu obuntu bulamu. Abasirikale basusse okutulugunya abantu, ate n'okuwa lipooti enkyamu ku bantu mu maaso go. Bawakanyeeko ng'oyo yagamba nti Malingolingo yategeka ebyokwekalakaasa, muwakanyeeko ssebu kabe kasinga. Kati Malingolingo ayinza n'okuba nga bamutta. Noli abantu babakwata ne babanyigiriza, leeta sente bweziti, ate bakwatidde bwerere, ate abasirikale bakusaba miliyoni. Oli Muzeeyi, obugambo bwaffe obusembayo ng'osiibula Munnayuganda alaba puroguramu eno nga gwe omulwanyizi w'eddembe. Nze Bannayuganda bannange, nze omulanga gwe mbakubira, nja kusookera bannaddiini. Bannaddiini bassebu, temwetiiririra, muyimirire ku magulu gammwe. Abantu bwe bali beboogera mu kifo ky'okulaga pulezidenti ekituufu, bekokoota, bayita eno bbali bbali, bayogera ebintu babiyita bbali, babiyita bbali, batya okwogera ekituufu. Mwogere ekituufu ku ssaawa ya leero. Omusajja omukulu, omuntu candidate omulamba gwe batindika mu palamenti n'agamba nti constituency yange, nti yagamba Pulezidenti Museveni afuke paka lwalifa. Njagala tumanye eddala constituency eyo eri ludda wa mu Uganda eyagamba nti Pulezidenti Museveni bakyuse ekitanda ekisanja afuge paka lwalifa. Bw'alifuna obuzibu ku bwongo tuliddawa? Eh? Kati bino ebiriwo mubiraba muti ekintu ng'ekyo bikyamu, naye musajja mukulu alina n'abaana, n'ogamba nti nzikiriza Kyagulanyi afuge paka lwalifa, bw'atalifa. Ah, bannange. Ekyokubiri, bwalifuna obuzibu, ffenna tufuna obuzibu, oluusi mu lubuto, oluusi ku mukono, oluusi ku bwongo. Bwali Kabaka bwawutta abula amukubira mu ngalo. Ekyo Bannayuganda njagala mukinziremu. Oba omugabe naye nga yawuse abula amukubira mu ngalo, buli kyayogera abantu bakuba mu ngalo, so nga yawutta dda, naye bamutya. Oyo abadde muzeeyi waffe omu ku baazirwanako ne Pulezidenti Museveni mu myaka gy'enkaaga. Tujja kuba tubamwongera ku nsonga nyingi nnyo eziwererako ddala. Ah, wamu n'omuweereza wamwe Becky Lynch Rich Media. Musubscribinge, mulikinge, musharinge, mukomentinge n'ebimu ku bye mwagala okubuuza muzeeyi ono mubibuuze mu comments, tujja kuba tubimuwa atwanukule bulungi. Mwebale nnyo, mwebalire ddala.